إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله <سؤال> عليه وعلى آله <سؤال> وصحبه أجمعين عباد الله أبى ابا وأبو رونجي أبا حفظكم الله ورعاكم جميعا تشاقين مماسو نيشافو يشنب يونو أم أم رونجي مديني أم رونجي أم أم الله تبارك وتعالى أيتبوى يوسف عليه الصلاة والسلام nabbi ono oweekitiibwa twakomye nga atumye baganda be bagende eri kitaabwe nabbi yaaqubu alaihi salaatu wassalaamu ne kanzu ye babeere nga bagimu kuba ku maaso yartadda basiira agenda kubeera nga addamu alabe oluvannyuma lw'okubeera nti amaaso gaali gaaziba olw'enyiike okumusukkako batambula ne bagenda eri kitaabwe nabbi yaaqubu alaihi salatu wassalamu ne kanzu ya yusufu bwe baava mu ggwanga erya misiri ne batuuka ku lukalu olwa ensi eya kanaani nga bayingidde mu nsalo za kanaani empewo yakuŋŋunta nga ibunu abbaasi radillah anhu bwe yagamba neetwala butereevu akawowo ka yusufu neekakuba mu nnyindo eza nabi owe ekitibwa yaaqubu alaihi asalatu wasalaam nagamba abaali kumpi naye nti inni la agidu riha yosufu laula an tufannidun mpulira akawo ka yosuf singa muba temugenda kulowooza lwakuba nti mwemugenda kulowooza nti bino mbyogeza kubeera nti nno nkaddiye sikyategeera bulungi byenjogera tewayitabanga ddene Na bidan ga albashiru ya toka, Yoyo yajja iyagya emisinde, ga kure bidin nabbi Yusuf yaya, ni kazu yana biyu su falai na ji kuma kuma su ganin fartar da basira Amaso ne ligasibuka. Musauniyar fitr ya gaba ba na alam a kullakum inni alamu min Allah ma la buri ba nze ndi nabbi wa allah nnyina byemmanyi bye mutamanyi bamusaba abere nga yegairire allah subhanau wa ta'ala abasonyiwe ensobi yabwe ensobi eyali ennene mumbeera nyingi nnyo okunakuwaza nabbi wa allah ate nga mungeri yemu banakuwaza muzadde kitaabwe ate ra mungeri yemu nga banakuwaza maama wabwe kathalik eramungeri yemu kunakuwaza muganda waabwe kutulawo oluganda obulimba obuyiturifu bwe bakozesa omutima omubi ogwabalondoola nebasigala nga bali kumbeera eyo okutuusa hatta nga bali mumaaso ganabi yusuf nga muganda waabwe akwatidwa nti abye nebasoolawo olugamba olulaga nti enabi yusuf yali mubi subhanallah emitima gyabwe tegigonda nga kuwurira ntino bakola kinene bakyamwerekereza ebigambo waddenganembeera jyaliko tebajimanyi ekiraga adam mubala obutafayo kuki ecyamutukako nabweki tubalaganinya kitaabwe ya abana estafir lana unubana ina kunna khatiin kitaffe tukusaba otusabireko allah mubutufu bulijo tuli munsobi kala saufa astafir lakum rabbi mazima ddala nja kuberanga nsaba allah subhana wataala abeere ngaabasonywa omuzadde agwana abeere musasizi eri abaanabe eranga yewala embeera zonna eziraga nti egomba omwanawna afunkuuam bubi ngaabazadde bangi abakija nekumitima nga bakyogera ngaanyiize nawa ja kuaakua awlah eyo nsobi nnene eyawukana ku bubumbwa bwabazadde abasiriikirira omuzadde yatahammal omuzadde agumira omwana by atagumira ku muzadde we ekyekikoro omuzadde agumira ku mwanawe omwana by atagumira ku muzaddewe ekyekikoro kikyam okubeera nti omuzadde asobola okusabira omwanawe edduwa embi kigambo kibi kubanga finihia tojja kusanyuka bona alaba omwanawo ngaali mubigambo ubulamu obubi obuzito obwakanyego ojja kwerabira nti guwa saba edduwa eyo ati obulamu obwo teblikusanyusaumwanawatio zuwtuanunambo kyona kyokubawo mwebyo ebiraga fucare embi oba ebisabire omwaana wo kufuna fucare embi ima eyediini oba eyeduniya abowarabu nokugambako nti bwanyiiga kotegerera nti anyiize agamba nti allah yahdiki alah yadikallahu yahdiiki allah kurugamye alah kulugamye mubusungu obwitirifu subhana allah allah aba wecengera subhaan llah batono nnyo abafuluma ku mulamwogo bulwanyiiga ubusungu bwabulagira bulagira mudduwa nunji iya rabbi nawe muganda wango wechitibo omukiriza ekigambo kyemanyiza ku lulimi aslahaka Aslaha allah bweba bye bigambo byawe aslahaka allah allah isma aslahaka allah wuri lizo allah kulongosa tegera damwa magezi aslahaka allah aslahaka okuyomba kwawe okwali badde okunyiga kwawe okwali badde okusaba kwabwe ngabanyize basibira ebigambo ebirungi kunimi zaabwe nebibeera kuli tosobola musigana nga asabira omwanawe ekigambo ekibi wahaqiatan oraba obulungi ne baraka yebigambo ebyo kubaana baabwe olaba abaana we bakula filgalib omwana kumama wafiirawo omwana kutata wafiirawo mubutuufu nabeeranga bebazadde abmdbebazadde abakombye kubwomeru obuzadde muffe batono nnyo abakomba kubwomervubuzadde lensonga tabula minzani ykulera abaana baffe ma okubalekerera nebafuuka ebisasalala oba okuyitawo mukubagunjula etubakuba emiggo gyo takuba ntiye zaffe nembuzi zaffe nitugamba tuli mubagoojola nsaba allah twe mizaani wakati ono nabbi wa allah yaqub alaihi salatu wassalam tiyalwisa baana be laba burumi bwa myaka si bwa mwaka myaka myaka nga ali mubulumi naamaaso negatuuka okuzima ya abana tata istaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin

ebyokuiga bn bana tubiyigewo kubaana baffe tubeere abazadde abalungi eri abaana baffe tubeere abazadde abalungi eri abaanabaffe abazadde abasinga obungi abaana baffe ima batusuulirira kubanga twabakuliiza kumbeera yakabwanange omwana ayagala ava ewaka mubwange obwekitalo obwekitalo waaki emiggo giikanga nu giikanga nkuba nay teri musadde ge ogenda kukwaata omuzi wabglwaaki omwana omukubataujagataga mugunjula njagala atereere njagala agire bwaati la la omusajja omu yanyumiza hafizahu llah mubasajja abawarab nagamba nti olunaku luma omuzadde yaraba mutabani we nga abonereza omwana we nga amuyira emiggo cavamila namukola gadya fulan owange ggwe gundi owane weangewe nakua namutunulira namugamba ti sbir alaihi kama sabartu alaik umiikiriza omwana woyo agumkrzuwesbalaihkamasabartu alaik abanga enu sirisila yabala mukimanye ni tuli kuluetuli ku chain yeigezo chain yekigezo omugezi yemugumiikiriza akwata asbaabu ayitiriza okubuulirira naabeera nga okubuulirirakwe kungi okusinga okukuba kwe tuli kubala bino ebigezi batusanga mu baana baffe bakitaffe basangamuffe ebibifaanana oba okusingawo nabo bakita abwe babasangamu bingi eno sirisira yabala mukimanye nti omwana ali kumpi nnyo nensolo ekalamu keva temuwandiikako gwalowooza nti ogenda kuteeka omwanawo ku magezi gomuntu omukulu olimba allah yakora omwana nga omutima gwagala bingakuzanykudgwagala bingi mwana mwana ekalamu keva temuwandiikako nebwa tta kati tetugamba nti muleke naye mugambeko aesazewok mukuba kyemanyize ntinze maka muno temuli mukibooko sukka ttaanu kyemanyiize omwana atamanyidde kubabuli kaseera bmukuba kibooko taano awulira nyingi ate yamanyira kibooko asatu bwomukuba ekumi nettaano alaba ntono obaiawn kakati ibad allah nabbi ono owekitibwa yaqubu alaihi salatu wasalam yagamba abaana be niyenda kubasabira allah basonyiwe nabi yusufu yamugamba nti waatuni be ahlikum ajmain yabagamba bagende bakuganye famire yabwe yonna bagirete bagimuletere emisiri tutandise mubutongole omusomo gwaffe ogolwaleero nabbi yaqubu alaihi salatu wasalam muketerekerlo akamaanyi nennyonta ensoffu kuyayana okungi mumutima ngamazo okutegera nti omwana we yali azawa azawuse ye yusufu alkarim bunulkarim bnul karim ibnual karimu yali azawa gwe yali ayagala nga adda nebatuka ne tafta'u tahkuru yusufu hatta takuna haraba au takuna min alhalikiin gwe tokowa kujjukira yosef notukanoukenena wena fuusa engombagomba oli awo gwa yosefu kiriza nti yafa wena ogenda kuzikirra naye nga agamba kimu nti innama ashku baffi wahuzni ila llah abangi musoubira amawulire gokubaayo kwa yosef nebitendu byebajjanabiu nti taata yusufu taliyo bubeezi nti gyali wabula yenna nnyini biragiro emisiri emmere no bulijjo gye tulinaonogyetuleeta yagitusenera mutabanuuo binyamin bucyanga atuvaako nadda mubuddu kyetwalowooza nti buddu kumbe bulijjo ali mumikono gya mutabanua yusuf oluuza asanyukaty anabi wa allahwaekitiibwa yati maama rahil mama wa yusuf alaihi asalatu wasalaam alaiha asalatu wasalaam oluzaasanyukatya kuba nga betugenda okulaba mumaaso yali akyariyonga mulamu kyekigambo ekitufu kuran kyeraga era kyekitufu ekigambo ekyokubiri nti yali yafa naye ekigamba ekituffu kekubeera nti yari jayinga tugenda okulaba biiin llahi tabaraka wataala beteekateka nabi yakubu nabanabe abanab nebakala babwe bnanaabwnbazkulu babwe kubanga bali basajja bakulu dala bwabanga nabi yusuf alaihisalatu wasalam yadila omwana asembayoatnaaaausufntnekaofe abasajja abakulu omukwano nagwakalyakato goloozekakibinkanabatya mu myaka bakulu ekiitiridde kale balina abaana balina abazzukulu abenganda bonna bakkojja baani babagamba babeetikke waatuuni be ahlikum ajmain beteekateka okuva munsi e kanaani nebatandika safaari okwolekeramu eggwanga erya misiri agamba ibn kathir rahimahullah agaman tajahaza yusufu lilikai walidaihi yusufu yetekatekanaye betekateko kumusinkana nganeebwa betekirtekira eno okubasinkana sinkana agenda kusinkanaci subhan allah allah ngamurungi atekamunsimuno e moments ezebigezo mu moments ezessanyu epitirive nsaba allah subhana wataala atuwa omugabo kusanyo erifananako bweriti muduniya muno nimuahira owekitibwa allah subanawataala atunyumiza nti nno betekateka okubeera na bagenda emisiri kati bnukathiri atugamba tine nabi yusuf alaihi salatu wasalam en natandika okwetekateka okusisinkana bazadde be ababiri lwaaki bnukathiri bakonyeko wano kubanga we basinga okubeera spesiol mubonna bagenda okusinkana wailla bangi bagenda okusinkana beyegomba singa gundi kojja gundi nabalala bangi abaali bamubulako edda nabw ekityo yetekateka okubeera nga abasinkana agamba bunkathir nti wa amar almaliku yani arayan bnu l walid kabaka rayan bnwalid nalagira naragira umara'ahu an yakhuruju jamia ma'a yusuf liliqa'i nabiy llah yaaqub naragira bakungu ba gavumenti ye bonna baministers ba governors banibanibani bonna bafurume nin nabi yosuf baberenga bagenda okusisinkana naye awamu naye kitawe nabi yaaqub alaihi salatu wasalam bagenda kusinkana nabbi wa Allah tabaraka wa taala bagenda kusinkana nabbi wa Allah tabaraka wa taala abangi Allah bwa kuwange echengera nofuna obuvuna anyizibwa ewantu wonna mu bakafiri ngo oli ngategera Allah otegera Allah oyinzo kubera chairman we charo oyinzo kubera wa defense ku charo oyinza okubera mu offiise yonna oyinza okubeera mubukulembeze bwonna naye ngaoli musiraamu ofubanga nnyo oku riprezentinga obulungi eddiini yobusiraamu mubantu abo abatali basiramu awalan eryabasiraamu wakaalika ney abatali basiramu eno gavumenti yali yabasiraamu bwe mubaamu abaali bagenzi basiraamu kulwadde awa ya nabi yusufu baali bakyali batono naye baali sibasiraamu nga Allah ya yatu gamitu, ma ka ana liye a fi a Malik, nga tawar wurin Yusuf nga wattabatu millata a inni, taraktu millata, kaunin layi billah na billah, bil akhirat, kafirun wata ba millata aba'i ba’i, rubin nan ga bujuri, ya sahiba sign arubabun mutafarikuna khairun amilla dawa gyeyakola kubari abaari mukomera naye olwa empisa enungi eza yusuf nbukulembezbwe obulungiabakabaka bwakorera nabi yusuf kramyaagira abakungu bonna bafuume nabysuf okugenda kuisinkaa wakiila agamba bnukathir hatta elmalik kharaj kigambibwa nti nekabaka yenyini tiyarutumirwa mwana naye yalusitukiramu wakiila kiila min siyai atamrid kyekimukubigambo ebikozesebwa okulaga nti nno kino kiyinza okubanga kyosi kitufu naye kyekimukuebyo bigambo ebyayogerwa nabwkityo abantu bano bayingira egwanga eryamisiri nabbi yaqub alaihi ssalatu wassalamu yasembera ne nabbi yusufu alaihi ssalatu wassalamu nasembera nebasisinkana allah agamba ti awa ilaihi abawaihi awa elaihi abawaihi waihi olwalaba kubazadde be nabakwata bonna nabanywegera nabagwa mubifuba awa ilaihi abawaihi imamu saadi yagamba tilammahuma ilaihi ammahuma ilaihi alam kwekugwa mumuntu nomukwata kyetuyita okugwa mukifuba nokwata nomunyweza nga mwegudde mukifuba bwati buyakora kitaawe nabbi yaaqubu alaihi salaatu wassalamu akaisanya akalyawe okalaba bulungi era mungeri yeemu bwati buyakora mamawe rahil عليهما الصلاه والسلام ضمهما اليه واختصهما بقربه نبي رانجا يا سوكا ناب نابو اشبيشوك كيا وأبدى لهما من البر والاكرام والتبجيل والاعظام شيئا عظيما نبي رانجا يباتيكا كوبو ربي رزي مكاسيرا كونغا يا كابافنا اباتدكو واباري nabatekako bulabirizi nabatekaknaba tament eripeilnabaisa mumpisa ebeyawuridde nga abazadde ababiri waamahuma laihi watasahuma beurbih waabdalahuma min abiri wakram wtabjil wliami shaian aimaa agambamzsa yokuba akafananyi kyekyaliwo mukiseera ekyo wakala dkulu misira insha allahu aminin nabaga nti abange muyingire egwanga erya misiri abaniriza olwaniriza oruli spesiol bonna abenganda abazze nga bava munsi eye kanaani mulwara bwaitibwa kanaan nabaga muyingire eggwanga erya misiri aminin mwenanga muli batebenkevu amakuru mwonye obwavubemubaddemu mwonye okutyakuembaddemu mwonye embeera zonna ezinakuwa zaaza mubaddemu ekyokubiri aminin temutya nti eno gye muli muyinza okusangayo embeera embi wabula walilahi elhamdu waalminna obufuzi allah yabumpanga allah beaga mukuraan ti wakathalika makanna li yusuf fielard Nga Kabaka yă gama na biyu Yusuf ina ladaina makinun amin, innaka kal ladaina maladaina makinun amin, anta mumakkan ngira Allah bu ya gama, minha bawa nasha. ha haiti na sha, Yusuf fil'ar ya tabawa ominu ha haiti ya sha, yace ya galace a kura. Na bu yace ce, abuwa, obi yamu, ab nti mugenda kusanga okunakozebwa konna enu mbubwiraje muzze wabula odkulu misra insha allahu aminin kila skunu misira insha allahu aminin bayingire gwanga misiri mukitibwe ekyamanyi mumizira emiitirivu musanyu epitirivu nabi yusuf alaihi salatu wasalam nabeeranga azemunate okusisinkana ne bazadde be ababiri bano mamawe rahil ne tatawe yacqubu alaihi asalatu wasalamu allahu alam ne mamawe omuto ayitibwa laiya yaliko oba yali amaze okufa ala kulli hal bayingira eggwanga erya misiri mukitibwa ne tabujiri eyamanyi ennyo bwe batuuka bwe baali oba nabbi yusufu alaihi salaatu wassalaamu waatuula kunnamulondo ye ey'obukungu kyeyava akwata bazadde be n'abasitula n'abateeka ku kifo kyewaatuula allah agamba nti warafaa bawaihi la alarushi wakharru lahu sujjada n'asitula bazadde be ababiri n'abateeka waggulu ku ntebe ye kwatuula bano bagandaye bonna bwe balaba ekyo wakharru lahu sujjada bonna ne bakka wansi ne bavunnamira nabbi yusufu alaihi salatu wassalamu nga mwabo abavunnama mwarimu kitawe nabbi yaaqubu alaihi salatu wassalamu nga mulimu mama we rahil nga mulimu ne be ekkumi noomo إليك أرواح تنور لغاية النبي يوسف عليه الصلاة والسلام سبحان الله كفاء جكلا إيش روتو أقام بقطادة بندعام السدوس رحمه الله أقامت وخروا له سجدة أقام بانتكان هذا سائغا في شريعتهم إذا صلموا على الكبيل سجدوا له ولم يزل هذا جائزا من لدن آدم إلى شريعة عيسى عليه السلام فحرم هذا في هذه الملة وجعل السجود مختصا بجناب الرب سبحانه وتعالى قتاد بن دعامة السدوسي مفسر كبير ومحدث كبير ومؤرخ كبير أقام رحمه الله انت كان هذا سائغا في شريعتهم

أي الشريعة <سؤال> يا نبي آدم عليه الصلاة والسلام وكتو كلا الدلاك الشريعة يا عيسى عليه الصلاة والسلام نبي عيسى النبي أياسين بأورفني ماوي نبي محمد صلى الله عليه وسلم نجيا أدام قتالا فحرم هذا في هذه الملة E ne nake fuka haram Allah na ci haram mu milla inu ya muhammad Sallallahu Alaihi wa sallama? Wajo ila sujudu mu hutussan bi rabbi subhanahu wa ta’ala. Sujudu ne bai ranga, mus ya muhammad Sallallahu Alaihi wa sallama ya fuka ngayya Allah Subhanahu wa ta’ala ngayayya wurin da yayy

<applause> اي ناني بيرانغا بير حرام مشيع يوم بك محمد صلى الله عليه وسلم فلما راى يوسف سجودهم له تذكر الرؤيا فقال يا ابت هذا تاويل رؤيا من قبل قد جعلها رب قد جعلها ربي حقا بيرى النبي يوسف عليه الصلاه والسلام omwali kitawe ne mama we ne baganda be ekumi noomo kyava ajjukira ekirooto kyeyalootanga akyali muto musanyu pitirevu kyava ajjukiza kitawe namugamba nti yaabati tata hatha taawilu ruyaya minkabule eno yenzivunulayoekirooto kiri kyenalaba nga nkyali muto tata okyakijjukira Ka alaha rabbi haƙƙa,’o’i cikin ba Allah ki fudde, ki a mazima, a Allah ta ci fudde a buƙatu a halam, bidai biroto, ibi kafa in yi obogi, ninci mai ziko kurima, la’a. Wa inna ma ka digi alaha rabbi haƙƙa, Allah rabbi roto cina ci fudde, ki a nabwe kityo abantu bano bayingira emisiri mukubeera nga bayingidde emisiri bavunamidde nabbi ono weekitibwa yusufu alaihi salatu wasalamu nabbi yusufu ategedde nti kyekino ekirooto kiri wekitibwa allah subhanawataala kyeyandoosanga nkyali muto allah akivuze mpaka lwakijjuza nabwekityo mumbeera efanaganako bwetyo abantu bano mukuyingira emisiri yali ntandikwa ya safari yababani israil okubeera mugwanga lino eryemisiri era kamaririze nakasonga kano beizin llah tabaraka wa taala kitwatunzikanako etuja okutandikira kasonga ki kakuluya ubera na okategeera wange gomukiriza nabi yakubu alaihi salatu wasalaam mukuyingira emisiri abaanayo bano ekumi naababiri abatandikira ku mukulu ayitibwa robel okutuuka ku mwana asembayo wansi ayitibwa binyamin abaana abo ekkumi n'ababiri be bavaamu ebika ekkumi nebibiri eby'abaana ba isirairi bebavaamu ebika ekkumi nebibiri eby'abaana ba isirairi allah by ayogerako mu qur'an mubifo ebyenjawulo mukubeera nti nno bayingira eggwanga lino eryemisiri batandika okuzaa lukuka ne bavaamu abaana bayitirivu abaana bwe bayiturwa ba banu isra'il abaana ba isiraili nga isiraili ye yaaqubu alaihi salatu wassalaam yaakubu yali ayitibwa mu ngeri y'emu isiraili isiraili kitegeeza ki el mu rulimi oludebulaniya olulimi lwabayisirayiri e kitegeza allah kitegeza allah isra kitegeza abd israil omuddu waalah omuddu wa allah ya abdullah era nebamalaika bangi sharia yaffe eno yaleeta amannya gaabwe nge gatambulira kugundi eyo bamalaika e batambuliraku manya agabayitibwanga murulimi olwo aniyanga jibrail nga mikail wahakaa mumaya agafanaganako bweato e kitegeza allah subhanahu wataala nabweki tyo bwawurira ba banu israil abaana ba israili bebaana abazarukuka nga bava mubazukuru bano nga bava mubatabani ba nabi yaaube alaihi salatu wasalam nga israil yyaub kati abo abaana ababavaamu ekumi nababiri bebaana abakola ebika ekumi nbibiri ebyabana baisrairi bawangala emisiri bayingira namba yabwe ntono eliwa ez ziamba bali kinana endala ziamb balimbibir endaa zigamba balimunkaga nye bwebatuka mugwanga eri emisiri allah subhanawataala yabagazia ebazalukuka nebabeera nga bafuuka bangi hatta okutuusa kumulembe gwa firauna alaihi alana bwe yajjya nabasingaana nga mwebali mu ggwanga eryamisiri nga bazarukuse nga bayitirivu nabwekityo namanya nti nno obwakabaka bwe bugenda kuvaawo ngaabuggyawo ava mubo ekirooto keyafuna nekimuvunulirwa omusamize namugamba nti nno agenda okugyawo obwakabaka bwe agenda kuva mubo nab ekityo ekyaddirira keyava abeeranga atandika okubaboaalaboa olwamaanyi nga atta buli balenzi mubo ngaalekawo abaana abawala okutuusa owekitibwa allah subhanawataala bweyasindika nabbi musa alaihi alatu wassalamu nga naye ali mubazukulu babaana bano mbabino ekumi nebibiri ebyabaana ba isirairi nab musa alaihi alawasalam nay myali n allahnnakulya mumaka ga firauna nrana yatibwa alla nabraa kuy okunula abaana abo muafayo kmanyi obulungi en ma lwla aallahkyaisza oubera n ra firauna namazz emisiri balibagendayo batya nokekugenda emisiri kulra mki ki kabe aynira m ala kulu misra insha allahu